connais puis moi na ba puppet Batty Boys et passe wa ikibenda moi no buyimbi yimbi muri ba Batty Boy. Katonda nkusaba nyambe emerete ndusa ngawo emerete ndusa ngawo. It is the final channel B in the no isima all access. The power of Africa. Omusajja afukumusa ebigambo. Ningamba kino kye bayita basajja bakulu kwebuza magezi oba. Epasi yavayo nagamba nti omuyimbi whether you are NRM or People Power or FDC wabera wakatabanguko mu bigwanga tewali gwe kayamba. So it is up to you to use your voice okulabanga embera edda munteko. Abantu abalanga bayikibenda liya Jasmine ne bavaayo waliwo interview gye bali bakola ne bagamba fe we are with Bobby Wine gwe tusazeewo okulonda. Ii bogwe basazeewo akalulu kaabwe kagende eyo. They are celebrities era ndowooza kyovalaba opinion yaabwe matters. Kati omusajja All Access isima one yake we mulawe mulawa no ne full figure yavuddeyo nayogera ebigambo nga essaawa yonna. Kansoke nkweyisima. Abo be mwakubye eggulo mwakubye batono. Mubakube. Yasa. Alisadi akubye take yakakuba million years. Satu. For as long as. Omuntu yepankapanka ku sovereignty ya Uganda. Uganda police. Mwemwe nabafiiriddwa abantu njagala bagamba. Kina. Kyanaku. Chitaro na ebuli yafude eberele soni jemuri. We are the national resistance movement tugenda protecting a sovereignty yaba na Uganda against any body mind person ne wachiba chetaga causing a blood we shall do it ne wachiba chetaga abobe newe na police vya kubye batono nyo mkubaba lala buli kubaba kubide family damuwe karakakasi damuwe karakasi. We are going to stand as Uganda, just like Zimbabwe stood on Mugabe. We are going to stand firm, just like Mandela stood for South Africa. We are going to stand firm. We shall not allow any person perpetrated by gay people. Tetugenda yekabana kukiriza bisiaga kubanga omuntu aba inspiringa musiaga akiriza mbasiaga. Tuja bakuwa. Tuli mbale right now. Tuli solot. Make a mistake. Over the street. Ndiyo demonstrating. Ojafuna pain. Jemafunyejo. Big up security forces. UPDF. RDCs. DPCs. No make a mistake. Mukolenso mi mujalaba. Wanwaja fuka Somalia. Tetugenda kukwata buyinza wa Uganda. Bukwasa any puppet. Any puppet. Tuja kukuba Bobi Wine, oja kude wakao nga tolaba. Ah, BBC teja kujia. Kende nalufenja njagalabali mekuta. Bakone, tia gasa kuyingile. Otuke wabu wana wabu suwi, neka no kakazi kakakalu. Akaina amanyogo kunguru akatusi. Mbuno kagala fukale dikari inge nsonzi. Obubo neka butitire. Mwenaba yimbi, epasi nkulaba. Tuja kugano yimba kwe epasi, tuja kukone mbi. Waikibenda. Tuja bako onempi mwena ba puppet Batty Boys e pasi wa ikibenda mwenobu yimbi yimbi muliba Batty Boy muliba Batty Boy e pasi wa ikibenda every musician agezako wagirabi tuja baka na mwivuru tuja bata kakegari tuja kuwa everybody te tuja wa country any puppet any Batty Boy. Tetugenda kukiriza kutunda bana Uganda sovereignty egende mbasias president yatukakasiza waikibenda epas waikibenda epas obuyimba yimba we muyimba gasia gasia gwe epas twenda tubulya kumani na go bulirani gwe waikibenda gwe mwo buyimbi yimbi mugogoziza bafana tujabakona tuja kuona everybody agezako okupu to plant tuja bakona we passing kubulia tuja kukona
Bagonza tujja kukona. Waikibenda tujja kukona. Kabako, DJ Maiko, mwenawa yimbi. Simanyibu TV present, tujja bakona. Tujja bakona. Simanyibu zambale, mwena, muliba papo feta baba get people. Simanyibu wakaraba yimbi baba di. Pussy wall. Tugenda uza tugenda saga. Epa sigwe. Waikibenda. Mwenobu yimbi yimbi yobugeza. Mbusimanyi bulutari je polisi yetu protectinga everywhere. Tetugenda kiliza mtu ye na. Amistreatinga polisi. Tujia fana mwe. Tujia bakuwa. Tujia bakuwa. This is the national resistance movement. Tetugenda kukiliza bana bafi. Kubera puppets of gay people. Bobi Wine, oli sponsored by gay people. Njagala polisi kube. Ogendo wa mukaguli, nga tutambula, chizake, obubu nabu nabu sanyo nyi. Tuja bakona. Fana wa tutuwala Museveni tako la karantini. Fana wa tutuwala tuwa wakizu wa Museveni. Oba korona tutatuti. Kata Aba yimbi, tuja na bata mujuni. Tuge na nga shua present. Yoyo gweba ita isima. Yoyo isima. Omanyi, baina yu bagamba anti. Omukada inzo gamba, fetusebo tuwali ba manyi, lete rienve rio ndinyige mu, ndibebe ntule. Because wolawo musajja ngono isima. Ensonga yesobola okuba ntufu, obanga nchamu, because echo chebaita opinion. Na ye, the delivery of your opinion also matters. Bobango inacho yogira, ochoge dotia. Isima avudeo na gamba mbubo, tebajja kwasa gwanga lino bali babisiyaga bebali kusaidia people power bebali kusaidia opposition. Okay, parliament ya gwanga ise teka kubisiyaga nelisa mungeri enchamu era eteke lyo nelijibwawo government oba NRM, that is the ruling party, yesinga babaka abanji mu parliament, buli teka lye yagala okuyita liyita. Because mu parliament yeteka kalibe dunji oba kalibe bi, it is about numbers that matter. Mutesa ne bagamba tugende mu kalulu. Ekibiina kyalimu nga tekinaba kuvaayo kuyisa teeka ku bisiyaga. Ndowooza tetujja kwogera bwogezi nti tetubiwagira nga waliwo etteeka erina okuyisibwa. So that tumanya nti eggwanga Uganda lisazeewo nti liwagira bisiyaga. Na ye government webele medwa teka we teka. Goro ozaru achele medwa. Because they have the numbers. Over 400 MPs. They 400? 300? I even don't know the number. It's too big to count. It is the leading party in Uganda. Mu parliament at least. As per now, nga tetunaba kulonda. Ndo oza senga pate yo cheyo gerako isimano cha gamba. Bwechirino kuba. Yanjita de muteka ere gwanga ne tuligoberera. Chandi bade chigena muteka di government yesazewo woli ebisiyaga mu Uganda kalaba oba kusibwa mayisa. Awone tugamba government mu butufu kino chote kyagalide ko ddala because eri n'obusobozi obuyise teka. Naisima ngotude no sirika woti njagala webuze wache teke eryo lyayisibwa mu ngeri ea mankwetu enchamu eso oso lijao mateka waliwo chibaita international law. International law yo bwetyo osobola okwogera wanono yogera nokola kino yogera naye chibaita international law kirala nyo ero ino kubanga osazera ili no gamba okuva no lwalero nsazera ini ndi kine wange techikola yo. Wachitegeera, wachibate chikola yo, chiteke muteka, wabe wachikoze, ofunobu juli zindi achikoze, musindike kalaba. Awotuja kaka sante, mvotofu, eno government wetu kakubisi ya gatezanya. Na ye, wevanga campaign strategy ya government Bobi Wine bichia wa mufandi nga wasiazi. Simanyi, wenzo vo mutufu, wenzo kubanga toli mutufu. Neche manyi ku Bobi Wine mufumbo, chemanyi kusenyo nyi mufumbo, chemanyi kwa ikibenda, aino mukazi no mwana, chemanyi kwepasa aino mchala, kati simanyi abayimbi bano bolumbye bonna.
oyinza okuba obalombye just kulaba nti nomanyi nabagamba abantu bano bonna abali ku track eyo buli omu afuna obukadde bubiri kitundu buli lunaku ne mbalamu nti kampeni wezinaggwera bajja kuba buli omu afunye biliyoni emu na kitundu kati oluusi omuntu akuwa akawogo olina okumuyirawoko omubiri kino isima kyakoze kye bayita okuyiwawo omubiri mwabatategera kuyiwawo omubiri isima yiyewo omubiri okuyiwa omubiri n'oyogera statement wetyo kitegeeza ennyonyo yinza obutaddamu kugirinnyako kye kitegeeza kitegeeza international law esobola okukukwata kati awo isima yayiyewo omubiri so basobola omusanga ewantu wonna ne bamunywawo eswe yagambye poliisi kye yakoze kirungi nnyo poliisi eyinza okuba yakoze ekirungi okuzzaawo eddembe because kyo kibuga kyabadde kikyankalanye naye ate womegga toluma oba wookuba tokudaala isima nkulaba nga aliisa ebijanjaalo empiso ng'akudaala bannayuganda bayize omuze ogutereka obutambi buno nze nagamba ekintu ekijja ku social media mba nkiteekayo buteesi nga we wakakoze n'okateeka ku social media katambule katukuyambeko katambuza naye kankujjukizeemu ne kano bannayuganda tebeerabira ate mu mulembe guno ogwa digito tegwerabiza oba tegwerabira isimo jjafuna obuzibu ng'ensi yonna olowooza yeerabira abaana baddeyo mabuwanike bagambe ate bano bo baali balaba ki aliba alaba kaki isima ensi w'onoogyetaagira okusaasira nga bakuweereza obutambi nga buno nga babuuza oliba olaba kaki isima endowooza yange eri nti obululu tebutwawula ebyobufuzi okutuuka mu March embeera y'ebyobufuzi ejja kuba ewedde nga tuzzeemu okukola nga tukola ng'omuntu akutunuulira ebigambo bye wayogera ng'agamba y'ono omusajja kati awo nga n'ababadde baleeta obusente obwa kampeyini abamu bafunye ebifo byabwe bali mu paalamenti abalala bali mu state house niye nga ggwe kyeyiniyo eringa ekomye olinda ewala abaawo emyaka etaano egijja mu maaso kyova olaba nze bwe mba nkola ebintu byange fuba nnyo okulaba ati I stay a Ugandan because Ugandans are more than anyone. The numbers. Ugandans are more than authority. Watch it again. So, I prefer to be more friendly to a Ugandan than to be there nga ninga agamba nti ndi mu buyinza ate nga sibulimu. Tujja bakola kino. Katonda nkusaba onyambe emmere tentuusa ngaawo nyamba ntere omukisa mu byenkola ayi mukama Katonda nteraamu omukisa emmere ereme kuntuusaawo sente wentuusa ngaawo nkusaba onyambe manyi ensi ejjudde ebizibu bingi naye mukama Katonda wange nyamba nze sente tentuusaawo n'enzigyamu obuntu kuba omuntu eyafiiriddwa omwana ayinza okuba yabadde yeekalakaasa naye ate mukadde we nga yabadde teyeekalakaasa kyovula bagamba nti omuntu asembayo muvaamu aba mukadde we ayinza okuba yabadde akoze ensobi naye ensobi gye yakoze netwala obulamu bwe mukadde we talimanya because wabeerawo engeri yonna eyaleese obuzibu bobi aina akwatiddwa ateereddwa naye omwana we agenze oba taata waabwe agenze oba nnyaabwe agenze nga oluusi olumu nga yabadde talina mu kwekalakaasa kati ng'omukazi yabadde atambuza emmere ng'omusajja eyabadde mu akeedi mu bbanga kati oyo simanyi ggwe isima okujjako ng'olina analysis yo nti buli eyafudde yabadde yeekalakaasa awowo ate ne waaba yeekalakaasa amateeka weegali mukwata omusibe akijjutuka agambe siriddamu because abantu tukola ensobi
Mistakes are human. Abantu tukola ensobi. Wemba nkoze ensobi ngolola. Na yate wenkole ensobi. Ate obulamu ne bugenda. Kati awo simanyi. Family yo bugenda jigambachi. Ndowoza, let's stay human. Let's stay human. Let's feel what makes us human. Olaba nebisolo sebo they stay animals. Ebisolo rumo ogenda nobiraba nogamba. Obabirowoza bitya. Nesebo. Oba alio lunze kente. Bwotunde mukuzo notunulako mu kiralo akawungezi olabe nnaku eri mu kiralo oba ali olunze ku nte obange enkoko nga mwali mulunze ku nkoko endonotono nnya mukaaga ne musalakeemu neberanga tekomye olwaggulo otunulangako wezisula olabe kyezibeeramu kitegeeza ebintu bino bifiiringa nabyo bifiiringa kati gw'omuntu atalina feeling yonna olw'okuba bya bufuzi. Toli minister, toli MP, toli LC1, toli chintu cho nacha abifuzi, wabulo olimutembe iwa achiwa, chite ntia. Olimukusi wa ndingidi, tukuta ndingidi ate kusinga banda njini ndingidi. Wengukama antijangwa ukutile ndingidi zino, zivuge, ate tokutula nkutule, katisi macha yakoze, yakubye ndingidi, na kutula nkutule, oba yaduse. Na itawali no kukoma. Na ite wabu. Uwe uwe. Kujukiza anti Happy Faces Give a Smile Project. Echa gendela dala maso. Tuaga vieko ebintu ebimu. Oluna korwa lero. Ndoza nero kusatu. Obo uro kubili. Tuja kudamu tugabe. Ne video mgena zita andika zira wa 1st December. Because iba zeta goku editing iwa. Atempa mfuko. So. Mbeta goku banga mumpagira mchintu chino. Tunuli daba antu chikumi. Na yenze nabagamba nina kakade kange kamu. Iya kakade kamu nkatade wo nkadi za abantu. Ngaza nero kwa nkatade yo. So mikwano jange mwenabali wano kufaino chano. Njaba saba mnyambeko mkuzayo. Mnyambeko tu contributing. Tumanya tu inzowezo vokade bunabu tano. Kumi chisoboka kuba tulivanje mitualo mwenda minji. So nze nina wakakade. Era kakade okawala mu abantu nga musanvu wa munana. Kwina ntandi kiroko. Nga n'abantu abampagiddeko ab'enjawulo. Ninawo bana abakampagirako. Mujja laba bu videos. Banabe bakampagirako. Ndowooza awo si wabi tutambulirawo mpola mpola. December yenegendo tukiranga mulaba video ezo. Kimanyi abamu betaaga kusooka kulabako. Kati njakikola video muzirabeko tulabe engeri gye tutambulamu. It is the final channel being the no. I'm out.